Obuyimba obupya nafesemula. Olina bungi. Anti nzira Lugogo. 31 ogw'ekkumi. Ngenda kudda Lugogo, njagala kufuukula kisaawe ekyo. Lulira kifuula kagogo, eh? Naye ku luno, eh? Lugogo ngenda gifuukula bufuukuuzi. Ye. Naye lisango wagifuukula, si yakufuukula. Ah, ah, luli ekisaawe nakifuula kagogo. Olimba. Naye kati ku luno kyogamba ompise genero, golabanza genero. Gwe ne genero ani yasinza abantu? Gwe manya abaavaawo nga maze okuvaawo nawaamu abantu babiri bokka. Kati gwe bala gaapu ewe navaawo, abaddawo bonna bonna baayokya. Bano bonna abaddawo ddawo mikwano gyange bagravite, bonna abaddawo bonna bonna bakola ki? Baayokya bwokya, eh? Gravite namusinza abantu, Big Eye namusinza abantu. Genero ate ye tiyagobyeko wadde abaana bagobagobako, naye ate oyo ye yakongoze bukongozi. Kifuluge kyasaba yayagalanga nze. Gwe owulirako ayakola ekivu nekimusala nti akyayogera nga nze. Abantu baali abangi va ku walinza okuba tewali mu kivulu. Naliwo. Olaba sound check. Naliwo. Va ku bano abantu ababi. Saalongo jinja ddene, Saalongo nonna obuyimba bungi, naye nze nkubuuleko kimu, ŋŋenda kujja kati leero kuno njagala bajje bakakase, baleme banyumiza bunyumiza. Abanna buli omu gyali, jangu ku luno, jangu okakase, baleme kunyumiza nti Saalongo akuba, ate Saalongo ayimba, ate Saalongo alina abantu. Jangu ogenda kulaba abantu erugogo, weewuunya ogamba bannange abantu abamu babi bubi. Bagamba Saalongo teyakuba Lugogo n'agifuula kagogo, ate kati ku luno ekisaawe akomyewo namaanyi mapya, akifuukudde fuukudde. Basimbawo ko bwa meeya nogwa. Omuyaga gwampitamu, saagwa. Nze meeya Wasimbawo bwa w'abantu. meeya ne bigaana. Naye nze meeya w'abantu. Ate ayitamu. Manyi waliwo meeya atula mu ntebe eri, abeerayo eri, ne meeya w'abantu byawule. Luli si bansaba, luli nakola ki? Weesaba. Nale najja sooke ndabe nkolere abantu bye baali balina okubakolera. Naye ku luno abantu bwe bansaba, nga bwe mbalaba bagenda bansaba, bansaba jangu otukolere ebyo wali olina okukola, twatomera taata, tusonyiwe, kola ki. Naye kati bansaba nendabe nga baweze, ngenda kujja nkola ki? Toveewo ng'olingaho naye boluzzi ng'olina obululu bubiri. Ekyo tekisoboka kubanga ne luli saafuna ogwo. Male weevuma ab'emukono. Aa, kizibu nnyo. Saalongo mulalamu, ate Saalongo byasobola okukola babirabako. Abayimbi bangi bagenze mu byobufuzi, wano yakoze ekibiina, Stecia Mayanja. Oh, what's your comment upon that? Nze kyembadde ndowooza, mukwano gwange Stecia yasoose n'asigala mu ndongo, oba yalizze neyesimbawo nga MP n'anoonya akalulu ke aka, naye nga takoze ekibiina kubanga ekibiina asooka akireke. Abasajja banyiga. Stecia mukazi munene, siwa nti emisinde gino alagisobola, kubanga waliwo abawo teargas bamukubira n'omunywa n'omunywa. Nze badde mwegamba mukwano gwange oyo nnyo asooka abireko ebintu ebyo, tudde wano mukazanyo kategeera, kuba muyimbi mulungi. Abantu bajja ne bamuwagira erugogo, bamanya egundi ku Serena, bamulaga nti bakyakola ki. Kinabadde mugamba muganda wange gwe Stecia, oba ondaba wooli, muganda wange, kubuulira bino ebintu sooka obireke. Sooka obireke, sooka tulabe omusajja asobola okulwana awo, kubanga bajja kukuba teargas akacupaaka ate okaabe.